agali eno Genome 7 bamutadde ko ban mutabani we family ibigambo byabasubiye ko deno kisotrabe bwetuti mo sanction izi no mwena mo asanise nyo anita mugi mutadde ko sanction izi nabantu bwo ndo muri ne bawe magogo naye mutaka ko sanctions naye na chinjagalo bajira mo chitonche mutategedde chichino wanu wa manga ensi za Bulaya zonna zimanyi ebikolobyo bya Museveni era fayiro gye ziri era ziringa ng'omukalo gw'ennyama oguli mu kibanyi nti embeera bw'etuuka nga tokyalina nva za bulijjo okwata bukwasi ku mukalo guno oggyayo n'oteeka mu mazzi ne gunyulukuka den otali kusalasala n'ofumba kati fayiro za Museveni gye ziri bakwatako nkwate kati olw'okuba nti abali bongereza mu demonstrating zine muwandika abaluwa mu America bikibikibikibiki sanctions za bakuya nita mongi America zimukubye very soon European Union egenda mukuba sanctions atende bongereza egenda mwongera sanctions zijja na ye chikuru che chiri ruddawa ekikuru che kino bulijjo mukaba mugamba ati ate bichi bichi na ye njagala mwetegereze nnyo kuluno bataddemu Geno Peter Erwelo Geno Peter Erwelo nabali tafunanga sanctions ezili public kuluno yafunye sanction ezili public lwaki zabadde public kubanga Geno Erwelo si yeragira okuba bantu bawa abantu b'ebenzululu Geno Yoweri Kaguta Museveni tibahaburwa yamulagira okuba bantu b'ebenzululu abasukka 1013 n'abatta kati kiba kitegeeza nti baba sindise warning shot esaseri warning nti papapa nawe sawa yonna ogenda kubanga okola ki nga sanctions zo gye ziri so family ya Museveni kati mwina kye mutamayi walo kye bayita silent sanctions nga tebageenda kujja balengere public ni kuntu amutadeko sanctions no na you already ebitundu nsavu ku lich 10 abasajja bonna bali mu government visa za baziri zili revoked za revokingwa tebacha asula kuingira America abale batadeko sanctions zigina kujja public ndi muzimanye no ye wabaya gara kumanya ali ko sanctions akwate air ticket ya alinyage ndi mu America obagenda asabe visa ku American embassy ajja kutegira ndi bamukola chi ali ko ban njaga debategeza waliwo sanctions zibira public nezitali public bazita silent sanctions ngazaba bachali bacha serving abo government kati zine za afumize mawudi batadde ko and other government officials abo tebagadde ku bantu la manyaga abo kati yo yenyini official lwana manya ali ko sanctions kwe kokwa tanyina kwa trade passport agenda asabe visa obagende mu America tajja kusuka ntebe tajja kuvalwa mujo tegera sanctions zikola kati kinecha error muteka ko sanctions eliyo kukasuka jinja mchisaka kutegeza Museveni nti aha you are the next in the target nuzo mchitegede bulungi nyo echa abaluganda bakola imekwa na abantu bano omuntu gwesanyukira muteko sanctions ye magogo magogo no bawanita mba magogo ba wa nalongo sorogeti mama lususu birangirangi nabatulege anita amongi okumuteka ko sanctions bali baluwao one oyo musajja yomu kubasajja ababye gwanga Uganda magogo magogo asudde mpira gwa Uganda na basente one emyaka jamaze mu office mu fufa magogo abye sedeza FIFA na akatagga mono mwatadde okubetinga emipiira nga alemesa timu ye gwanga ogenda okuyita mu abazanya basingo bonja bava ku national team basolo chunga nti magogo abetinga emipiira gya Uganda Cranes kubala ndo kasera mbira mukibalo bulikiba buli mwaka mbira mukibalo kubanga yaba ya betting ze demi pirejo atenga ne set bazimu wadeda zili ense za galo kuita mu akole mirundi ebiri ensi zili zimu wa cent okuzanya okuleta bazanya abe kibogo yenso ngwa lachi nti bwe bale ta team coach ya ino genda ku buli mpira gwa kwa kilabu nalunda yo muzanya ntoyo gwenjagala na yimu Uganda magogo yeye yitira bazanyi bayagala amwa bajja ko sente amu abaleta nga kimenti bagenda okukola si kituufu kati magogo nadde omupiira gwa Uganda ago ndibaga bwe tuba tuzanya ne ttiimu kibinja nga maidi zino ttiimu zirina ssente abajjako ssente ne batukuba omupiira ate ye kenyini bamala okubajjako ssente ate n'azanya zala ng'asibira mpira ku Uganda Cranes bagenda jiku bagenda kukola dro batagenda kuyitamu naaba nga agaggawala mu kaseera kati nono ye mubbi muzibu era kyokola ne sitikiti za World Cup zaagana zebaali bagiwadde abakungu baayo zonna azitunda bamuwabira ne gikomaho ne naye mubi muzibu era ne sanctions zigenda kujja very soon kati kya solagira mu America ne kaweddemu kyeki kibadde mu sanctions endala njala mutegere bulungi kati sanctions zino rosso mulabiyeko anita amongi nga yasabye ogenda okulaba papa omutukuvu nti agala musinkana
Kati baganda imo nabali muganga ya Italy nabali mpira country. Singina basa meshigambo chimo. Muliko Twitter. Mumanyi Twitter handle ya Papa ne ya Roma. Nsaba mumpandi kile ulichikorobero chonani tamongi chakoze. Muchituwale ku Twitter handle ya Papa obe ya Roma Catholic Church. Muandikile Papa. Mumulagenti omuntu guwasibu ya wade chansu musinka na simu firimulu wade. Muli wanguzi. Ekivirideko kuba na Uganda banji okufa. Nga wafira maluwa ya gatari imudagara. Mumulagene sanctions zivungile zi ya motadeko na Amerika. Aliukate gire nti umutu guwea de chance umusinkana. Nti mwindu mchamu. Ngeenda basa muna bali mu Italy. Wale mu European countries. Mutandiko gena kututa handle ya Rome Catholic Church. Owe ya, popo, ya, popo, ya, pao, ya Papa. Muandikile po mutegere. Nti umuchamu ono. Guo gambie. Mbusima yu umuwa de chance umusinkana. Guo kusatu. Simi bumuruwa de. Twitter handle ya Papa Jerry, ya Roma Catholic Church Jerry, bulichimu chikore mutandiko ba wandikira. Bana batu ino bazo kanya mpaka kuhuli ya bubi. Echo ngamo chimaze, njagala mutandiko kukua atempa pula zona zona ne misango jiba singi sisa ne sanctione ziri kwa nita mwonge. Mwuzi sindike kubuli European Embassy wa consulate. Wabuli member parliament ya mwusimu oli. Omu wandikira bwana mwagenti. Oyo mchara, ye speaker wa Uganda, simu bimuruwa dia. It's an corrupt official. Mwaba sindikire, tulebe nti omusajja omukyalo na sigara mu Uganda gawe yajagala one. Yagenda na gamba mboye teyetaga visa agenda bungereza. Visa jetaga agenda bukenda atebu kenda agenda ya. Kati mama ogenzo genda ku Italian embassy kusaba visa. Waliyo ensije bayita Italy mu kitundu kye bukenda ya. Italy yakumye visa. No andikira government ya Germany ngojisabe kuwe visa. Ngoita mu ambassador wa gwanga lya Germany mu Uganda ogwanga lya Uganda mu Germany omukuru kamaro kulabo wano omukuru ambassador Steven Mubiru head of the mission and the permanent secretary minister of foreign affairs ngo muandikire barua nti oyagala oyite mu embassy waandikire Germany government bakuwe visa. Mama, bino byonna tubimanyi bulungi nnyo byokola. Sigale Uganda kubanga yesi mujagala. Ono nno mumanyi mukulu Steven Mubiru si muntu wakuzanyira kuna kuzanyisa katemba. Teriyo gwanga le bayita Italy ebukedde ya. Wagamba tonna kiweta agamba zungu. You don't care. Sigala woli topapa sala presa. Sanction zichajja ate nkulayirira. Tetuinza tuka mu November nga tovudde mu office. Bonobo gisigadde mu oyinzo kubanga ojja kufuna ebizibu bitali ku ebyo. Sigenda kulabula ku kiddako. Ekyo kigambe. Okitegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewo abategedde sanction muzitegedde bulungi nnyo. Alright. Kati njala soka kutegeeza bana Uganda mwenda bazadde. Ne bana Uganda bonna across the world mbategeeze. Uganda ensimbi zigiye kubya. Ataina maanyi tagwa ddalu. Tuine bigo byetwogera kuno abade babitwalanga bya muzannyo. Gw'omuzadde oba nawe sister wange omwanyinaze oba brother wange wadde nsebe kunyiza etya nkugamba togenda kuwandiisa magye ga UPDF currently. Mbu UPDF erimu kuwandiisa baserikale teina tolina sente zikuwerezi gwe kenyi tosobola kwerabirira ate ng'ogulambwa. Abasirikale babanja omwezi mwaka mulamba ensimbi ate muwandiika basirikale kiki ekiri ekimagala okuwandiika basirikale kikyo. Ggwe munnayuganda atakimanyi nti waliwo silent genocide eyokukendeeza banna Uganda kati kankubireko. Bayinza okuba bawandiika abaana 12 buli mwaka naye nga abaana 15 ebitaano bifiira mu training. Olukumu ebitaano lugenda lufiire mu mission lwebasindiseemu Congo Somalia bagenda abatta. Direct lebabata. Yesu ngurachi buli mwaka bawandika. Kwa rupa imezi mkaka bawandika. Bachi koze sanga kakodio kutila koba na Uganda ba indigenous. Kati soko mpuliza. UPDF mbo ya gara kuwandika wa sirikare. Nenge ya gara okutandikira okuva kumiaka. Ya gara okuva kumiaka kumina munana paka kumiaka habili mwewili. Be ya gara. Ngaba andabano be ya gara bavambusoga. Buganda. Boke diteso. Midwestern, Kampala Extra, Rwenzururu Region, Northern, Karamoja, Sebei, West Nile, ne Western. Bibitundi bagalamu abaana bagenda okuwandiisa. Na ye,
banabana bonna nkugaba genda kubatta. Mukimanyi Museveni atwala abaana abaana Uganda batwala mugwanga lili omusajja oligo bayita teeka munda. Bwe baga teeka munda bo kitegeera bo kiza mu luzungu erinyo litegeera. Babatwala mu lutalo luyeri ewa neighbor ye e Ukraine. Abaana bafe batwala nga bamashine bafira. Abasigale babatwale Congo okulwana entalo ne M23 n'obattirayo. Kalijana bagamba omuli ensiimo wawedde wasiriiwo. Ngenda bagamba tokkiriza omwana ugenda okuwandiisa mumagye gano. Akakodyo kano bakakozesezza nnyo okukendeeza abaana ba indigenous niye muganyi okutegeera abazadde. Olwedde amagye agaliwo simasasula okumala omwaka mulamba. Bano bajja wagatisa ziwandika amagye amala era Uganda erwana n'ani in the first place. Njagala osooka webuuze. Uganda okugula ebyokulwanyisa n'okuwandika abasirikale erwana n'ani? Teyina gwe erwana naye? Ebyokulwanyisa babigula kwekuumisa mbuyinza kubanga tebakyalina feva oba laavu okuva mu bantu. Yesongo lachi mula nti nechi nchochiri mateka, bachi fula nti sichiri mateka. Katigo mzada alina ungena kusaba. Togeza na usindi kwa mwana, uo mwana kukizo gena maje, uo mkizo gena maje kubanga, bagenda moti na yo. Echo na chonche vundeko. Alright. Buna uvaka, njara bugende, eliba na Uganda mwena, na dana bali mboganda. Kasubiranti jelo kare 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 jelo kare kare chizi kaihura otuse. Mukuru yoseri otuse. Semwa iboso otuse. Na. Beyagara. Ngabana bano beyagara bavambusoga. Buganda. Boke diteso. Midwestern. Kampala Extra. Rwenzururu regioni. Northern, Karamoja, Sebei, West Nile, ne Western. Bibitundi wagana mwa abana bagenda okuwandiisa. Na ye, bana abana bonna nkugaba genda kubatta. Mukimanyi nti Museveni atwala abaana Uganda batwala mugwanga lili omusajja oligo bayita teeka munda. Bwe baga teeka munda bo kitegeera bo kiza mu luzungu erinyo litegeera. Babatwala mu lutalo luyeri ewa neighbor ye e Ukraine. Abaana bafe batwala nga bamashine bafira. Abasigale babatwale Congo okulwana entalo ne M23 n'obattirayo. Kalijana bagamba omuli ensiimo wawedde wasiriiwo. Ngenda bagamba tokkiriza omwana ugenda okuwandiisa mumagye gano. Ddewo abategedde sanction muzitegedde bulungi nnyo. Alright. Byebyo zezo sanctions oba envumbo ezeddwa ku bakungu mu gavumenti ya Museveni nga kino kyonna kyongera kweyoleka kati nti nno ye gwe banoonya wadakye kwekakweka ne one day one time bagenda kumukoonako nti ssebo gwe vaayo gwe oli gwe twetaaga etwe tuyite obuyisi naepiteleru ebamu wadde sanction anita mongi n'abalala wadde batambudeza emirimu ne Museveni bonna balikozi sanctions kati gumwana w'amayongera okunyiga yongera okulaba nga tutereeza embeera ng'eggwanga lyaffe liberere eggwanga eryesimisa buli abaliddawo baliyagaliremu kale byebyo tujja kuba tuddamu mukama bankuumire mweraba.